It is the final channel. Be in the nose. Anelo ku microphone. Side yali waliyo DJ Trace. Ngo nakulwa lero ekitulese kwanjula awadi eno. Abagizi baffe abali ku YouTube channel. Eno jibalita the final channel. Tumaze namwe emyaka ebiri. Nga tukola. Pako omuzungu na iwe yakiriza na agamba. Zanero. Neba nabagizi bonna ba final channel. Kamba we awadi yawe. Omanyi waweze mitwalo kumi. Baku awadi jibalita silver button. Nzize njiranga emyezi minji ndoza for about 3 months nga magamba awadi ya awadi eriku meri nendoza na konti ya meri ene yajia ye inzo kubanga ye yaleta awadi kubanga emeri re yajia ne mampereza email ntindo muna awadi yetu se so mwena mwena abadeo nga mbuza emeri yaliyo Mombasa yaliyo kozechi yaliyo elese awadi eno aona koro alero njagado kuselebratinga victory eno yada final channel na abasajja bano abagoma abasajja ngabakubi wa ngoma na yagade to celebrating traditionary spiritual traditionary ndoza Sebo je baliko. Kale sebo. Sebo namwe mje baliko. Amanya gafe. Amanya gange nze senyondo. Senyondo Michael. Senyondo Michael. Yes sebo. Ekibina kino bakiyisane. Kutesa drums of joy. Kutesa drums of joy. Yes sebo. Era omuntu yenna eyawulidde ku ngoma gye yasoose okulyana tunatandika interview. Kijirayo dale linya kutesa drums of joy. Because it was really very joyful. Okulabanga sound eva mu African drums zino. Yanja ulonyo. Eri unique. Era sebo. Kati okubadde ngoma kubanze nabadde nonya omuntu okusanyuka naye awadi eno njiraga abantu musanyu eri afeeri eri ekina Uganda sitaddeko disco kine bangamba ali omusajja eyo
akube ngoma ya singa mu Uganda. Yes sebo. Ngoma zino tuzikubira wano erungujja ngaka kolasi. Era ekube eriva wakati ngovenguru waguru mu maduka nokkirira ngo ogenda okusanga dwalire pya lye bayita Medisafe. Wowetera ku mukono ogwo gwennyininnyini ogwa kkono otambuleko ebigere bitono nnyo ate era awo bwotuwulira. So tukola ku Sande essaawa 10 tuba tutandise practices zaffe. Ate okujja kompozi abaana lwe babeera nga bawummudde twongeramu olunaku olwokuna ne twongeramu n'olunaku olw'omukaaga nga tubadde tetufunye mukolo nga guno era omwami ono gwe tugambye sebo ku lw'omukaaga bwe tuba tetubadde tetufunye mukolo nga guno tuba tukolera sebo. Twagala okubeera nga tugulawo awaadi eno abasinga wali owuliddeko ku YouTube. Ntera okubiwulira wulira naye munnange za awaadi sigire manyi kyemayira nakyewuunyiza nyo. Ebintu bino Kenzo yabisooka wano mu Uganda nakiwulira era Kenzo by the way Kenzo tukwebaza nnyo okubanga wagulawo ekkubeere lya YouTube music edda nga batunda CD biki ebityo paka Kenzo weyakuba City Alos. I was inspired by Kenzo ne mubuuza nakera nali nkozeeko naye interview ne mubuuza nti wakikola otya nangaza nero osobola okola ebintu ebyenjawulo ku YouTube si ya music yokka. YouTube eringa TV etajibwako wabula nga tobeera ne data wo woyagalira wolabira okitegeera. Kati olwa Kenzo ebintu bino yasooka biwangula naye n'abawagizi ba Final Channel batuyambye nafe okubeera nga tubiwangula ndowooza kati yesawa njibalage awaadi soko nkwatireko DJ Tracy ebaluwa bagiraba ojja kugizuuminga bajja kugiraba naye katusooke tulage awaadi. Ndowooza abaagizi ba Da Final Channel awaadi yammwe yiino mugirabye ng'era twebaza buli asobodde yenna okuwagira Final Channel okulaba okusubscribinga okusharinga mu gurupu ez'enjawulo n'okubeera nga tusobodde okutuuka ku lunaku n'olwaleero okubeera nga awaadi yammwe at least njibalaze. Final Channel ekirooto kyerina kyakola TV kyova olaba nandibadde nsobola okuteeka wano nti erinnya Zanero nti agiwangudde naye ne ngamba kantekewo ekibiina because bakubuuza tuteekewo ki ne ngamba kirooto kyenina kyakola TV ngosobola ogiteekako ne bagisoma nti eyo Final Channel ye TV. So ntandikidde eno mu YouTube okubeera nga tuteekawo eno Da Final Channel omukutu okujja okubeera ebintu eby'enjawulo comedy, music, drama byonna byonna bijja kubaako era ndowooza olufunya awaadi eno okutandika omwezi ogujja comedy wamu ajja kuba atandika nja kusaba mutuwagire era n'okwo tusobole okufuna ate eya gold ey'okuweza abasubscriber akakadde akalamba. Kati wano eno awaadi eraga nti abantu 10,000 baba basobola okukulaba baba kusubscribingako era ndowooza olunaku olwaleero ekibiina kino Kutesa Drums of Joy kijja kulabuka abantu 10,000 mu nsi yonna Uganda neyetolodde wonna wonna ndowooza mu nkubire yaako essanyu nga awaadi eno njiraga abantu tubeere nga tusobola okuva wano tugenda kukuba kaliwa. Thank you.
senyondo abagadde abagadde kuba enkuba gye mukubyemu mu bukufu wembeera yo nomukolondoza nsobola batwa esibo osobolira ddala munnange osobolira ddala okututwala mpozi oyagala kumanya gye tusangibwa gyebayinza okusanga esimu yo abayinza okukubira okugamba nti nina embaga nina birthday nina mukuba mbaga na birthday byokka nina okwanjula n'okwanjula bakuba engoma bakuba ssebo emikolo gyonna kale emikolo gyonna ssebo okugyako abalongo n'okusamira kale nyinza okuba nyingira nyumba yange njagala njiyingire mumaani awo tujja essebo kakati byonna we tusangibwa tusangibwa lungujja lungujja kukabayitawo kakolansi zooni 8 era ekyatutuumya erinnya eryo lyakwolesebwa nno okweyita bakuteesa Drums of Joy okusooka byonna twogera n'abantu mu ngeri yonna oli gy'abazzeemu ne tuteesa era ffe tuli abantu abatali gamba nga abalala bwe bagamba nti ate kakadde manya mmeka ate ki tusinziira ku kifo kuba bwe wabeera nti lungujja oyinza okugenda okwekanga tukugambye tuteesezza naawe ne twogera naawe ssente ntono transport tunatambulawo gwe ezamafuta ziggyeko omugole n'asitula engoma so tufuna entegeka enteesa gye tuteesaamu ne tusobola okujja ne tuperforminga ku mukolo gwo bulungi nnyo era tetugamba nti naate otuwadde ssente bwe ziti ate tusalako abazinyo oba tusalako abagoma tukuleetera full package era ne mu kiseera kino kyennyini nnyini tugaba offer era omuntu bw'abeera ng'ozze tukuwa offer mu ngeri ey'enjawulo tuteesa naawe wangi ssebo amazima mu ngeri ey'enjawulo ne tuteesa naawe tekituyisa bakuteesa Drums of Joy era twagala ng'oyagadde okutufuna ennamba y'essimu eri 0 7 5 2 8 6 6 6 7 mu lufuutifuuti 0 7 5 2 8 6 6 7 8 nkaaga mu mukaaga omusanvu ne gusembayo tujimaze ne tujireeta yes ndowooza kati yesaawa abantu bagambe nti final channel abadde tuddako okufuna ya bizonto comedy yes omusajja ono gy'abeera naye tukoze naye emyaka 10 eyo mukava nga temumanyi kituufu paka kati sibula abantu banyabo ne basebo tubasanyukidde nnyo nze Gold Chimatono Opeto jaja zonto tubeebaza nnyo aba the final channel mwebale nnyo okutuuka kwa wadi eno yaba subscribers 10,000 banaye 10,000 tegifunika obugalo twagala okwebaza aba YouTube abasajja ba America tubagala mwebale nnyo mwebale tukkirizaamu naye okusinga ennyo abawagizi ba the final channel mwebale nnyo okutuwagira mwebale sharinga mwebale commentinga mwebale viewinga mwebale byonna bannaye musharinge mugabire bannamu abalala bwe bugendako ne side eri ku yabizonto naye musubscribinge naye mu viewinge tugende maaso tukulaakulane tubeere bawanguzi banyabo ne bassebo mwebale nnyo mwebalire ddala abazinyi mwebale mwami ssenyondo webale tubasibuddeko mubeere baana balungi njagala nnyo okwebaza Eddy Kenzo ne Lydia Jasmine Kenzo okugulawo ekkubo because bino byonna Uganda byefuna abafunye awaadi zino zonna kyatandika na mwana mulenzi Kenzo Edirisa Musuzu era mubya social media yakulembedde wano Eddy Kenzo webale nnyo Lydia Jasmine nawe webale nnyo interview yo yeyanzigulirawo ekkubo okulaba nga final channel foka final channel it is a final channel be in the know bintu bya awaadi bintu bya awaadi ndowooza tulesi gyendi kati njagala okwogerako n'abakubi ab'enjawulo abakola ekibiina kino ssebo katusooke naawe ow'eddinda yesebo amanya amannya gange nze Bukenya Ronald Bukenya Ronald yesebo amannya gange nze Bukenya Ronald ngampaeddinda mu bivuga byonna ebivuga byonna byonna mbiyinako idea naye nyumirwa nnyo okuba amadinda ange ebivuga ebirala biri mu kuvuga
kaseo. Edinda yeringa jita mungoma. Keka yida mungoma. Nanga. Ebanga nanga mungoma. Kuko weta mkula wanga kuo taandika. Yewe konda kita we ngoma. Yeseo. Mwaga waki. Yeseo. Okay. Gundi eno jikubide banga chi. Bajita chi. Tamadina. Mulinda. Nakubide miyake juwe romukaga seo. Yeseo. Ok nyumirizamu. Yeseo nge nyumirizamu. Kwa hino mwana koga tende seo watu tulimu. Nino mwana gwinga tende silu wakota sobole kula vikako wana. Yeseo. Okay. Omukulu wenga ravi. Anji seo. Amanya gafe. Amanya Sejemba Godfrey. Musajja ndi musajja mulokole. We waonga nedira ndiga nzalwa mpija kubikona. Mulokole wate yedira. Abamu. Eh. Agamba siina muziro. Okay. So. Nze mkube bivuga. Okutwaliza wamu nyinzo gabyo na ngezaako bikuba. Kuba uone bie mutalabye wano. Olwembeera y'obudde baddewo. Instrument yezenja ulotuzina za dungu, ndingi di, mirere, bulichimu wechiri. Ate era nga fenna tugezaako buli omu okwasaganya ebivuga eby'enjawulo. Ogwo akakubira emyaka emeka? Engalabye eno ngikubye okuva 2012 mpaka olwaleero. Nga nkuba engalabye eno naye ate siyokera wabula nga nkuba ebivuga bino n'embifo eby'enjawulo era gye tuba tuli kye bakuteekako ky'otuulako. Bagamba kwata adungu ennene ng'otuula ku nnene, kwata amadinda ng'okwata amadinda, kuba engalabi ng'okuba engalabi. Kuba n'okuyimba era tuyimba fenna nga ttiimu. Okay. Yes, sir. Mukulu, simanyi oba bakulaba. Gwa amanya gafe? Kigongo Peter Kasagga. Kigongo Peter Kasagga. Yes, sir. Gwe eno gye bayita kyempuunyi eno ki? Oboliwa okuba kigongo? Nze ndi wansaasi, sir. Okuba nsaasi? Yes, sir. Oli mukubi wansaasi? Yes, sir. Ensaasi zo zikola ki ku ngoma? Ensaasi twali giyise oba bayi tugambe nti yebaye enjogeza oba yeteekamu akawoowo kubanga tayinza kuba egono aya haako toyinza kuba ngoma njiri nga tekuliiko nsansi tebiyinza kunyuma bibadde binyuma esewo mukulu wandise amanya gange nze kiza sakaba mujje sakaba mujje ye soma ko nika ego bayitanga bamujje bamujje wabidira ki bamujje erinnyo lya lugero era buli kika kirituuma bakwanze neddira nkima weddira nkima nga nze sekanja sanyi sokula wa muganda wange. Okubye engalabi. Nze nkuba lino eggono engalabi eno. Waliwo engalabi ama eno ndabe ddiba lya ddala neeyo. Ebagitani? Gono lino gono. Eggono balikola lipya ly'omungoma. Kati lino likola nga empuunyi. Empuunyi y'engalabi. Empuunyi mu ngalabi. Eriwo eba teriiwo lino lisobola okukolawo okuzannyawo. Adono mulenzi omuto amanya Mwanguzi Joshua. Mwanguzi Joshua osoma mu kibiina ndi Mugun senior 2 somera ku Bright Trust Secondary. Covid yakolese wano mwaka mulamba nga tosoma ojali mu senior 2 nga doli mu senior 2 owunya mpunya ne ngoma bajiita je eno bajiita beat Central Beat. Wewe unyamuzile ngoma zonazo nazibera zivo. Zikatira, wazi senta lingira. Zino zibaita dabo. Katina kusomero ukube ngoma? Nzikuba, mo MDD. Vyonga gundi wichi, bino ya interhouses. Kari chio festivu hizi, hawa masomero. Uweddeyo. Mpeddeyo. Mwajiza munda vi, chio chiza ura eno neno. Eno. Neno. Eno wetuba munanka sabak simba muogola. Ebere gabi beat. Ne waliwo wetukira muguni bye bayita ebidongo gabye binyumisa bunyumisa ngoma. Was sabulira mwe biri. Kati osobola bikuba munga bano tebakola. Obawo bato ina bi. Kibera kisoboka. Kola munda be. Yo ane marga wangu ndoza.
Amanya ka. Amanya bampita Sentongo Moses. Sentongo wachika. Esebo. Ee. Amazina kwi. Amazina ganoze. Sinema amuna endozo inzo okunjigiriza amunga sinagenda. Mbo bango yagadde nsobola okuyigiriza. Sikiina mbuzibu. Go gazini de myake. Amazina gano ekya mazima amatuufu. Si nza manye nyenyo naye manyi mwakatono tono sijja kwetwala nti ndi waggulu nnyo. Naye nga amazina gano nga zini dendoze emyaka giringanga 12. Kubera emyaka 12 nga abantu bakukkiriza. Senga wali togamanyise nga toliiwo. Kale omulala. Amanya gange yenze nacha Angela. Nanja Angela. Which class are you Nanja? Senior one. Senior one. Osomera wa? Nsomera ku Lubaga mixed. Lubaga mixed. Walimu emu didi oba? Ndimu emu didi. Gwe wakazini remi yake mika. Mwaka gumu. Badi rangira kutama miezi ngee bila. Omulala. My name is Namukisa Susan. Namukisa Susan. Yes. Susan. Yes. Which class are you? I'm in S1. S1. Mm. Which school? Natete Muslim. Natete Muslim. Are you in MDD? MDD. I'm a Kisa Susan, you're Muganda. Why are you speaking English? I both know all. You know both languages? Yes. Nangi zo nangi manji na ye. Engeri jeduli ye Uganda, njagala nyo okozi sorugana. Mukulu, ngatu maliriza. Yes, sebo. Abantu bano bakwataga nyizo otia. Okubala abantu no mukola deep practice. Obera otia. Kubala ndarabia buli omaso mera musomero lirie. Na hindi uzawabera kuchalo chechimera. Mbona abana bano babera ku kyalo kyekimu ate nno munnange tulabye kubanga bangi nnyo we balina engeri gye twazikiriziddwa okuddamu okusoma so abamu bazeeyo ku ssomero waliwo n'abakyala abakulu we bali naye munnaye sawa zino bali mukutegekera baami baabwe naye byonna okubakwataganya enkola gy'okolamu engeri gi abaana enjagala gy'obaagalamu kyekikuleetera okubeera nga bajja gy'oli so anzi njagala nnyo abaana. Era njagala nnyo wadde abaana bayitibwanga baana naye bano kati bantu bakulu. Era oteesa nabo nti tukole kino. Aha! Era ky'ovudde owulira nga nkugambye akantu kali ne nkugamba nti tuyina empapula kati ze twagala okubeera nga tubawa. Oli ategeere kiki kyafuna mu kibiina. Na ki ekibiina kirengera kulaga wa mu maaso.